Ku ntandikwa ya wiiki eno ekibuga kyabuna emiwabo nga poliisi etunkana abawagizi ba Robert Kyagulanyi amanyiddwa ennyo nga Bobi Wine. Bano baali baagala onaateebwa asobole okufuna obujjanjabi. Olwaleero poliisi n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe nga military police bibadde birawuna ekibuga okulaba ng'embeera tebaako ngeri yonna gy'esajjuka. Ku Jinja Road okulirana n'ekibangirizi ky'eggaali y'omukka abasirikale balabiddwako nga bawujjadde mu bisiikirize by'emiti nga n'engatto batadde eri. Ku City Square mu Kampala nawo bwe gubadde. Emmotoka ezifuuwa amazzi ne tear gas zibadde mbikeko amatundubaali oba oliawo nga zirinze mirimu. Okuyita ewa Kisekka abasirikale ba poliisi ne military babadde bagumbye ku mbalama z'enguudo. Mu bitundu by'e Kamoocha ennyonyi ya poliisi erabiddwako nga yeebonga mu bwengula. Poliisi ennyonnyola lwaki embeera ebadde bw'eti. Naye twabadde tufunye amawulire ng'ate siganjwanjwa nti eriyo abamu ku bakulembeze baffe aboolyawo abateeseteese okwetaba mu bujagalalo obuyinza okuvaamu kumenya amateeka kwonoona ebintu nga bye twalaba jjoli abalamu. Mu ngeri eyo ffe ab'ebyokweranda ne tugaa nti okuziyiza kukkira okuwonya. Abantu ab'enjawulo bwe twogeddeko nabo mu Kampala baliko bye boogedde oluvannyuma lw'okulaba ku Bobi Wine butelevu ku TV olwaleero oluvannyuma lwe yakwatibwa. Kati eyo gye bamutadde si gye twamulondera ate nga ne bamuvunaana byonna biyiiye. Kati tetunnafuna ssanyu lya nkomeredde. Tuli tubadde tuwulira buulizi mbumbumbu nga tetumanyi nti ayinza oba nti okuvaayo oba biki. Naye kati tuli active nti ajja kukola ki? Ajja kukomawo. Ng'abakulembeze b'ebitundu b'ebyalo kituyambye nti tubadde tusula ku bunkenke. Wabula mu kibuga Jinja obukakamu bubadde Kampala wamu bwe beesambye. Amawulire g'okuddamu okukwata omubaka Kyagulanyi ng'amagye gamaze okumuggyako emisango gatabudde abeeno era ekiddiridde kubadde kugezaako kuziba nguudo. Kino okusinga kibadde ku nguudo bbiri Kilive ne Kirinnya. Poliisi n'abasirikale ba military tebalonzelonze ne balumba ababadde baagala okwegugunga bwe batyo ne bababunya emiwabo era embeera nedda mu nteeko. Embikko okulirana Jinja embeera tekyuse era nga poliisi ekozesezza omukka ogubalagala okugumbulula ababadde batandise okwekalakaasa.